Yes, cool PROJOURN media abagudde mu kikomera kya Bobi wine ate ne babayo ebyaama bwino omupya azuse bibino nagambye Bobi wine mugamu Bobi wine send me somebody mulage omanyi nti babye ebyaama bya Bobi wine ku kitebe sima babibye ne babitwalira omusajja n'aba wa milioni ezezi ne baba fuluma Musajja na nkubire simu miso tuyina omulimu ye mulimu ki Musajja atuyise wano natuka tumubire ebyama ewa Bobi wine tye naye atuwadde obukadde butaano tudde atuwe endala tugende wa musajja bamuyita sekindi atwongere sente endala naye akatambye okagula nimugamba nti nkagula yakaidde ku makya bwange pamu emiliyoni sate mugamba nti esatu nyingi nnyo naawe bakuwadde de tano musajja bawadde miliyoni tano nkuwezi nazimuwadde yadduse okuva mu geeti yange nga bano obwoloni bubi obwoloni mbwa obwoloni bubi miliyoni bbiri yadduse obwoloni bubi obwoloni mbwa obwoloni bubi obwoloni mbwa obwoloni bubi 2 miliyoni akatambi n'akaleeta akatambi yakaleze ne bagende wa Bobi wine bawalampe ekikomera babe mu fayiro ze babadde bakiwalampa ekintu nekibogolanga embwa bo ekira nekikabanga pusomu nebabuuka ekisenge nebadduka omusajja nakumonanga nti wayi Bobi wine guwa muwe ebintu byo nemukambadde mu bamemba baffe badokoti association mbadde omanyi bali abedde abanafu babayitanga buganda neddagala lyayo kati ffe batuyita dokoti association omusajja nemugamba nti kibakoze eki kikubye n'endege ne Bobi wine abiyina wane Bobi wine abiyina bana abafirika basomye eddiini bbiri ne Bobi wine abiyina byabatutta emisinde omusajja n'akomawo naŋŋamba omanyi ti tuyina gye tulaga musajja atwagala nnyo kozesa ali ku sente biliyoni asatu mu ebbiri ez'emmwanyi kakati bwe baatuuseeyo n'abagamba nti amasimu mugateeke wali omusajja mu kutwala essimu wano ne yeefuula agenze mu ttooyi n'ankubira essimu nti owaayi kirabika ebintu biganye essimu azitadde wa zisobola mulikoodi nemuga gwe kankuweereze ku ssimu yo emiliyoni 10 nzikuweereze ku ssimu yo ezange ebintu biri yo nzikuweereze ku ssimu yo omuwulire do you know that muwanga abantu eno tv gyeetatuuka balikoodinga porogulaamu zaffe ne bazifuula leediyo okimanyi ekyo olinagamba nti we are hosting muwanga and mirundi tonight Nenga bambi je mashindi ne banga nti why abantu bakunganya wano ku radio bakulinda oli munda ne mbaga ndi munda ruddawa nenga bweche bakola kiri echi badia sede bazika na uli de bya ne bya yogeddwa byonna ne buli bya yogeddwa ku miliyoni 10 ne buli bya ne bya yogeddwa kakati ekiro we bukeredde leba de yo meeting sije nakola akakodi okekamu nambulia byonna bibateeza so this is at 2 billion Museveni yagabidde mu kuddumiwe tizina kigenda mukolera we can abaganda tituli ndogo yi abaganda tituyinza kujogebwa lwa mwanyi you see nge mwanyi zonna tugenda zikulanga ate what happened to this woman you brought the same coffee project eyono omukazi omuyitale mwagireta mutubireko